Leero abaana bazannye bulungi, ttiimu zonna zibadde nnungi. Nze njagala okubeebaza bakuza omulimu gwe bateekwa okukola. Kati njagala okukubiriza abantu ba kooki, mujje muwagire ttiimu yammwe esamba bulungi lwakuba temubeerawo, naye ng'abaana bano nze ku lwange ttiimu ze mbadde ndaba wano mu kooki, bano abaana basamba bulungi nnyo. Luyinda Ronald, team manager wa kooki. Omupiira tuguzannye naye nga omanya omupiira bibeeramu ebintu bibiri oba bisatu: okugoba oba okugobwa oba ddulo. Kooki mulundi guno tukoze ddulo naye si kye tubadde twagala wiini, naye ekivuddemu kyekyo. Nsaba gwogerako nti tegubadde fair, sina kye ŋŋamba, mbadde ku bugenyi, akabonero nkafunye, sina kyamaanyi, wabula njagala kunga bukuzi Banagomba tusinkane eka ku Sande nga tukyaza mawogolo. Erinnya Balwolera Eddie Sempala, omuwandiisi wa ttiimu ya Gomba. Kyemba Hassan, nze mbadde kalabalaba omupiira guno. Omupiira gutambudde bulungi, twagutandise mu budde, barefali batuuse wano mu budde. Ttiimu zombi zisambye omupiira omulungi. Omupiira gubeeramu okusomozebwa, ttiimu zirina okusomozebwa, ffenna kwe tumanyi obulungi, naye omupiira guwedde bulungi. Njagala okwebaza ennyo abakulembeze mu ttiimu zombiriri, balaze empisa. Tubadde n'omupiira ogutabaddemu incident yonna, gutambudde bulungi nga buli omu akumye empisa. Tetubatawaanyiza nnyo nga tutera okulaba ku mipiira emirala, ekiraga nti buli omu mumativu. Omupiira guwedde bulungi era guwedde buli omu akutte munne mu ngalo. Tusaba kitambule bwe kitu, tukubiriza n'abawagizi mujje muwagire ttiimu zino. Ttiimu zino ziyimirirawo ku buwagizi bwammwe. Abasambi babeera mu nkambi, beetaaga essente, beetaaga okulya, beetaaga okunywa, n'abatendesi kubanga balina famire, balina ki. Bwe mutajja kuwagira ttiimu mbamalamu nnyo amaanyi. Tulina okuyiga akapiira newankubadde tuli wano, naye omupiira tugula Bambulaya, tugula bawa, ttiimu eba ekola bubi. Ffe obuwagizi bwaffe bwe bugikozesa obulungi nga buli kaseera tubazzaamu amaanyi, so si kwekweka kati oli eyo olinda ani anakolera obulungi olyoka okomewo. Lwaki nkubiriza abawagizi mwenna mukomewo mu bisaawe tuwagire amasaza gaffe gasambe omupiira. Baagaliza omupiira oguddako wiikendi ejja omulungi. Ssaabasajja Kabaka wangaali.